Enja ya leero poliisi yabazimya moto etaasizza omwana omuwere asuuliddwa mu Kaabuyonjo. Nannyini mayumba bazadde b'omwana ono babadde bapangisa yayise poliisi oluvannyuma lw'omuwala Nalubega Bonita okumutegeeza ng'omwana we bwagudde mu Kaabuyonjo gy'abadde agenze ng'aguddemu embiro. Poliisi bwetuuse ekakasizza nti ddala kituufu abadde mwana nga yakabira wansi mu Kaabuyonjo. Bwe batyo ne babomola ekituli ne bamuggyayo ng'akyali mulamu ekisanyusiza ennyo abatuuze. Bazadde b'omwana bombi okuli nnyina Nalubega ne bba Magara Hassan, poliisi ebakutte era omusajja n'ategeeza nti mukazi we yamukweka olubuto nga yalutegeera wiiki ewedde. Bwe batuuse ku poliisi omukazi n'ategeeza abasirikale nti okukweka bo olubuto yakikola olw'okuba yali amuganya okuddamu okuzaala. Ono bakira ayogera nga n'amaziga gamuyitamu ategeezezza nti teyakigenderedde kutta mwana we nga ye abadde amanyi olubuto terunnatuuka. Ye omwana atwaliddwa mu ddwaliro emulaga okujjanjabibwa nga Magara akkiriza nti ddala omwana we era nga mweteefuteefu okumulabirira. Akulira okunoonyereza ku buzibu emisango ku poliisi ekitebi agambye nti bakyanoonyereza ekituufu ekyabaddewo naye nga Nalubega agenda kusooka atwalibwe mu ddwaliro afuna obujjanjabi. Ali mulago mu ddwaliro akyali mulamu. N'abazadde tubafunye omukyala n'omwami ne tubaleeta wano. Bwe tugezaako okunoonyereza omusajja agamba ye yali tamanyi lubuto lwa mukazi nti omukazi ali lubuto. Yudaya Namialo, yakusakide kulire lino, Kurabukede TV.